Kano ka message kagenderi bakwano ba pressure. Mwe banyabo ne basebo. Omukwano omutuufu gwe gwabula munne wagonga akoze ensobi. Si gwe gumuwanira mu nsobi. Buno obudde muli mu kumanyira abantu. Muli mu kuvuma abantu. Muli mu kutijja tijja. Pressure yavumanga abantu. Nga mumuwaana buwaanyi. Pressure buli muntu yavangayo mugambako nti pressure lwaki ovuma abantu. Mwamuwaganga. Nga mubeera ku bilayibu ne pressure. Ne muwaga. Nga mumuyita kabaka. Nga mumutiitiibya. Mumuyita kabaka. Mumuyita president. Mumuyita byonna byonna ebinnya. Kati buno obudde muli kumanyira abantu. Muli mu kuvuma abantu. Mbolita ina genda ku kooti. Lwaki? Mwemu gaba permission of movement. Kino kibe ekyokuyiga. Eri abantu mwenna mwenna abalina bitiimu ku social media. Mbu nze ndi tiimu gundi. Nze ndi tiimu gundi. Mbu gundi tasobya. Mwatugamba nga pressure tasobya. Lwaki muno obudde muki? Lwaki mutintima? Fe batukuza batugamba ensi egunjuza muliro. Kati buno obudde ensi eri mu gunjula pressure. Sula omugoyo nono omwana. Mwe bakwano ba pressure mwamugano mugamba ekituufu. Mwagano mugamba nti okuvuma kibi. Kati buno obudde muli mu kusimbira amannyo kwa baho. Kwegamba mwe mubadde mwagala pressure agende maaso n'okuvuma. Mwe mwenna mwenna abali mutugamba nti pressure mulalu. Lwaki omulalu akwata essimu? Omulalu agula ya time. Mufune ekyokuyiga okuva ne leero. Olaba nga mukwano gwo ng'akola ensobi. Vaayo openera omugambe kino ky'okola kikyamu. Gaanye okudda mu kunyiigira abantu. Kwe ga mwali mwagala pressure afuuke public nuisance nga buli gwasanga gwavuma. Nedda. Fe muzeyi waffe atukuza atugamba ensi egunjuza ttemu. Buno obudde ensi eri mu kugunjula pressure. So buli omu akkakkane. Ekyokubiri mwabaagala ennyo pressure. Mubadde temukimanyi nti omuntu nga bagenda omweyimirira olina okugenda ne zi ID mu kkooti. Muvumaavuma abantu. Ekyasibya oli nammwe kyemuli mu kukola. Nammwe bajja basiba. Temutijjatijja nnyo ku bantu ate mmanyira abantu. Etteeka lizitowa okusinga ejjinja. Mwenna mwenna abaakomentinganga nti pressure tasobya. Pressure ye kabaka. Muli ludda wa. Temuliiwo. Buli kanaku kye tubagamba. Oyina mu nsi oyina okusoma lesoni bbiri. Lesoni ya disipuliini oba lesoni y'okugendako mu kkomera. Kati pressure ali mugenda mu kkomera because of his indisipuliini. So banyabo temumanyira abantu. Abaho twaba n'omwakutiisa. Uganda ejja kutereera nga tufunye abantu abasobola okukwasa amateeka ne disipuliini naye nga temwerabira. Osobola building company, tuzimba amayumba, teka pavers, teka tiles mu nyumba, tusereka amayumba. Buli kimu kikola ku osobola building company, mututuukire. Temwerabira ng'ennaku z'omwezi musanvu. Shanita mu nsasage ku theatre la Bonita.